Jovan Luzinda munyivu nyo. Ate chichi. Nzize ngamba abayimbi banga lino abantu betuweleza wano kusanyuka TV. Ndi abayimbi abamu baganyo bashuga mami ngaba wakana. Jovan Luzinda kati avuddeyo ye victim. Agambye nti yejjusa okwagala sugar mami. Chichi yamukula. Ekisooka yamubeerangako namujjako n'emikwano gyonna gye yabeeranga. Wasala w'obutakola, what do you expect? Era balina okufuga kubanga ofuusa mukyala mu maka. Jovan Luzinda tujjukire nti yali muyimbi mulungi nnyo. Era nga twogera ku bayimbi abasinga okuba emikolo. Jovan Luzinda mwali. Lina sugar mami yamujja mu kuyimba. Yamujja mu kuyimba enviro ziraba yakaddiwa. Nga gulunedi bamujjanga ku bantu. Gulunedi talina kirooto, ono yalina ebirooto. Sugar mami n'abimubako. Anti chicho chetu gamba, anti badia, bwabango sazeo kugina ne sugar mami, making a sure angoli redo koze bintu, ukutebi gire vya sugar mami yoyo, kwa gambo mugonde renga bulichaku gamba, ntosale waka sandwa, tozu unga zunga, kubanga kasente baku waka uwe. Omusaki akadi yene visita antiseno kujia, era kubidizaba vubu kabo nabali mu industry, naba gamba mulikirao kugina mujimu nga mukoro obu nyama, moloko wa maga kusiri zaba sugar mami. Goma ya kasente akayobu kawoma. Gwetula banti no makona brand of Uganda inafige tuwayo kubuka atenga musajia mulonji nyo. Baji setuwa we mbozi nyo. Katuba we mbozi. Ebanga lwa de ngo olimu yimbi bichi byo nyimiza mu kuba yotu seko ngo muyimbi. It's okay dala. Bine nyimiza mu kuba nti ndi muyimbi okuyimba kwampa erinya. Echo nga chikoleba mukuru taya ne mami Irene. Nti bampe erinya mu mbere yo kumpe erinya ne batakoma kwecho. Erinya ne lintuusa ku bantu abaamaanyi nti onawe mbanja kadde okutuuka mba nsobola okutuuka siwa. Ekyo ne kibanga kye kimu ku achievements ze nene. Tinewe mba siri mugagga leero nkakasa nsobola okuba omugagga enkya nga sifudde. Bwe kitekyanga neekutte bulungi. Mu mbeera eyo erinnya lyampa obugagga. Ndi musajja eyakolako mistake emu. Whereby gyesobola kugamba nti ndi jiddamu. Mistake eyo yali about okwagala okugwa mu love oba okubeera mu love n'omuntu oluusi asobola okubanga akusingako katono munaye ekyo nekinviiramu obuzibu ennyo olwoye ti wakemiwa n'oyagala omuntu akusinga ku myaka kyakukosa kiti ekyo ng'oyagadde omuntu akusinga ku myaka kyakosa nnyo gwe ky'obumanya ola ogambye nti kiba better noonoonya story emu eriko Ruth Kalibala ne Jovan Luzinda. I think osja kuba osobola okukikola ki. Jovan, omuntu ono gweyagala. Waita omwagala? Nali mwagala. I was truly in love. Obutakanya bwava eri family yo, bwava eri gwe, oba eri family ye. Kyenja okugamba, bweyagala omuntu, naddala omuntu ayinza okusingako ye bw'aba alaba kulabanga gwe gwe bagenda okutwala enkya oba luli. Ate nga munnaye weewuunye sina mukulu yekka naye mu mbeera yonna nga buli omu alwana kulabanga akusika akola ki? Akuzza wuwe gwe tomanyi. Abantu bakola ebintu abaana b'abantu mu mbeera ey'okwagala obbeza. Mufunze omukyala yakuloga oli omukulu. Biwanvu. Yakuloga? Biwanvu gwe ky'olina omumanya. Kale buulirira abayimbi banno abali eyaba abo so kubabuulira obagambe nti nzo kye nayitamu bwekinewekiti navuddeyo mu mbeera nsobole okwogera kyovala kugambye ku story eri nti navuddeyo nsobole okugamba abavubuka n'abaana abalala abajja nze tulina bakyali nga bakola obunyama mbaagala bali bashugamami abagenda okubawa ssente sugar mami talina ssente zagenda kuwa ng'agenda kuteeka mu kubonaabona okw'emyaka n'emyaka n'ebisiibo oba okitegeera olaba buli lw'okwata obulamu buno obuteeka awali ekirungi n'ogamba nti kakati kino kye ndabye ky'ekyobwangu kye kimu n'abaana ab'obuwala nti gwe buli lw'olikwata n'ogamba nti kati ŋŋenze kwagala musajja nsinga myaka na bino bya bugagga ennaku zino balina omuzembo oba tolina ssente zompa kitegeeza oba tosobola kundabira tosobola kukola ki tosobola beera nange n'agenda n'ayagala omusajja omukulu abasajja bakulu baba beekola ebintu ebyokubeera nga ateekayo akuteekamu ekisiraani n'akuwa millions 2 n'agulira n'iPhone n'obonaabona abamu nakwata n'akuwa emmotoka naye ng'emmotoka eyagikuwadde nga naye ogenda kusavinga bintu bye oba okitegeera abawala leero abasinga 89% abawala abalungi
tebalina basajja. Abawala abalungi babonabona nnyo olwaki nti beetwala nti balungi ne bagana ne beewa abasajja abalina essente ne kibaviiramu obulaki. Ekimu n'omuyimbi oba omusajja ng'alina relevance nti agenda na pointing wa amaanyi ge mu mukazi oluusi amusinga oluusi emyaka biki biki n'amaliriza nga omukazi oyo amutaddemu ekintu ekirala. Oba kitegeera. Kati mbere y'okumuteekamu ekintu ekirala, omukazi oyo yabagamba omuntu ono bamulaba nnyo, agenda kukola kikundeka, bamutwale, bagenda munzibako. So mu mbeera eyo n'ateekawo embeera y'okuyita mu mbeera endala asobole okufunza. Kitegeeza akuggyako buli ky'olina, akuggyako buli ky'olina, afuba akola engeri yonna ey'okutwalako ekyo ky'olina asobole okukwezza nga tolina ky'olina. Oba okitegeera? Bwe kityo. Si bonna abakusinikira amannyo nti babakola ki? Tebabakwagala. Mukoddomi omuyiga n'omwana wamukkiriza wamwagala. Prince Omar ndoza byakozesa bye bingi. Ndoza bw'aba ataddeko ng'aba takyajjukira mwana we. Bw'aba alikkiriya bulungi omwana amwagala nnyo nze kye mmanyi kuba I think na wiiki ewedde abaddenga naye. Ndabye nga baddenga bonna bonna oba mmwe temunalaba ku buvidiyo obwo nga bali bonna akuta omwana ebwa atyamuleze. So Prince Omar just kimu amanye kyakkola ave mu mbeera egamba nti no akyali muvubuka akyali mwana muto akyali mommies boy yakula bw'oba ozadde abaana oba tukyali mommies boy oba weetaaga okwerabirira oba weetaaga okulabirira ezadde lyo ng'omuntu oba okitegeera bwe kito. So it's better obere ng'okkiriza obuvunaanyizibwa bukubeereko nga ggwe. Yes. Aha. Bababuulira obwobwe. Ng'owoomunaku kutokola ki? Wamanga oyimba nti abawala abatonze nabataddereka mbabuulire nze. Neeyagalira abakulu abansinga kati ku myaka maama kati genda bukuumulako sikomawo.